Mugamba mutya mwe mwenna bali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video. Waliwo omukyala eyambuuzizza n'ambuuza nti Sekkoteka kituufu olubuto ateekeddwa omunaaba? Waliwo omukyala eyambuuzizza nti Sekkoteka kituufu ow'olubuto asobola omunaaba? Sekkoteka oyo ow'olubuto asobola omunaaba, naye nga kisinziira anaaba waaki. Ekyo kiba kikulu nnyo, so si kuva eri buvi obeere ng'omunaaba ng'oli lubuto. Oteekeddwa okubeera n'ensonga lwaki omunaaba. Ebiseera ebisinga Sekkoteka oyo abatera omunaaba ab'olubuto babeera bagema, tukiyite okuziyiza, babeera baziyiza obutafuna bulwadde obuyitibwa amakiro. Amakiro ebiseera ebisinga abakyala b'embuto mu kusumulukuka awo batera okufuna obuzibu obwo, naye ng'obuzibu obwo era buva mu kubeera nga omukyala yali lubuto n'akola obwenzi, oba omwami nga mukyala we yali lubuto n'akola obwenzi. Ebiseera ebisinga abantu b'edda baagemanga obulwadde obwo, baawanga omukyala w'olubuto eddagala lyateekeddwa okunaabako, ng'eddagala eryo mwabangamu erimuwa amaanyi nga li lubuto, ne bateekamu eryo eriziyiza endwadde ezo ez'enjawulo nga talina kuzifuna ng'ali lubuto, nga talina kuzifuna ng'asumulukuse, naddala mu kusumulukuka baamugemanga endwadde ezo ez'enjawulo. Kati mu ddagala lye baamuwanga mwabeerangamu n'eddagala eriyitibwa Sekkoteka. Awo we lijjira okubeera ng'omukyala ow'olubuto abeera alinaaba. Mu ddagala eryo lye baamuwanga, kankuweekoko ebikolo nga bina, mwabangamu Sekkoteka yennyini gwe wabuuzizza, ne mubaamu ke bayita akayindiru, ne mubaamu mutasukka kkubo, ne mubaamu eddagala lye bayita kayongo. Kayongo oyo ndowooza nja mubateerayo mubalage, bamuyita kayongo. Ne bateekamu n'ebikoola by'emmwanyi nga byengedde olweza, ne mubeeramu n'eddagala eddala ery'enjawulo. Bamuweera ddala eddagala eriwererako ddala eriba ligenda omuyamba okubeera nga limuziyiza obutafuna bulwadde obwo bwe bayita obw'amakiro n'endwadde endala, wamu n'okubeera nga eddagala limwongera amaanyi nga li lubuto. Kati n'olwekyo gwe yabuuzizza ekibuuzo ekyo nti Sekkoteka ow'olubuto ateekeddwa omunaaba, kituufu olubuto abeera asobola okumunaaba, naye nga olina okubeera n'ensonga lwaki okola ki, lwaki omunaaba. Era tomala gamunaaba bunaabi, oteekeddwa okubeera nga okoze eddagala nga liwerera ddala, naye n'omuteekamu n'obeera ng'onaabako okuziyiza endwadde ezo ez'enjawulo ab'embuto ezitera obbasumbuwa. Abantu b'edda baaligabanga, baaliwanga ab'embuto ne babeera nga balinaabako, nga bwe nkugambye tekyabeerangawo kubeera nga baziyiza endwadde okugeza ng'amakiro. Ndowooza mugategeera abakyala gabasumbuwa nnyo, ge bayita amakiro. Jjukira ggwe omukyala ow'olubuto, nkugamba nnyo bw'obeera olubuto kiba kirungi n'okozesa eddagala eryo nga litunuulidde lubuto. Singa obeera ofunye obulwadde bwonna obukusumbuwa, tekiba kirungi kumala ganywa ddagala eryo ly'oyenza obuyenzi. Kyandibadde kirungi n'osooka n'ogendako mu ddwaliro eyo gye bakujjanjabira ng'oli lubuto, n'onnyonnyola omusawo wo n'omugamba nti mpulira kino, seewulira bulungi bwe kiti ne bwe kiti. Omusawo oyo ajja kuba akubuulira ki ekiddako oba ki ky'obadde. Kijja kuba kirungi nnyo bw'ofuna obulwadde ng'oli lubuto, kirungi nnyo ogende ow'omusawo agenda okukuyamba, naddala omusawo oyo omuzungu, kuba ebiseera ebisinga buli lw'ofuna olubuto oyinza okunywa eddagala olubuto alina luba nga lufuna obuzibu, oba n'okozesa obubi eddagala eryo lye weekoledde n'ofuna obuzibu, oba lye bakulagiridde nga likulagiridde talitegeera bulungi. Kuba olubuto oteekeddwa okubeera ng'eddagala ly'ogenda okunaaba wansi mu bukyala bwo lirina okubeera nga litunuulidde lubuto. Eddagala ly'ogenda okunywa obunywe lirina okubeera nga terigenda kuleetera lubuto bulabe. Ekyo kikulu nnyo. Nabagamba kati nga ekigaji olubuto toteekeddwa kinywa, oba okitegeera? Kwegamba ddagala lingi ly'olina okubeera nga weetegereza ng'oli lubuto okubeera ng'olikozesa. Ebyo ebyokwekolako wansi, kwekolako service oyo gwe mbagamba, obeera ng'oli lubuto service sooka omuyimirize omale okusumulukuka oddemu weekoleko service. Bw'obeera olubuto byonna biyimirize, kufunza, kusika, kukola ki, byonna biyimirize. Beera ng'otunuulira lubuto lwokka, beera ng'ofa ku lubuto olwo obeere ng'osumulukuka bulungi. Kwegamba kirungi obeere nga wettanira okugenda mu ddwaliro ezzungu olabe omusawo wo, kijja kuba kirungi nnyo. Kyekyo kye njagadde obbabuulirirako. Mufube okulaba nga mubeera beegendereza nga mukozesa eddagala lino nga muli lubuto, kijja kuba kibayamba bulungi nnyo. Kyekyo bwe kityo bwe kiri. Kansubire naawe yabuuzizza ku Sekuteka, naawe okitegedde bulungi. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video mbeere bulungi, mweraba.